Delta TV tukole. Nakubira abadde n'abakyala we
inaurongo bali kanda kuasira nga mugamba ntika pompo ngenda kufana ye ngenda kugwa cover sindikalo sanja wange bakwe cover kugeti ye mukubaba sasa mutileo record tujirina twamu record nze era mama egwanga litegede ekina ambako buli machi manyenti kulana ma olalero no olalero no sabalimba sibalimba ngako senga kulana ma abadde mukwano gwange ate mbadde nyo kusegererwe na ye nga senga kulana ma yanimba nange nembalimba ebigambo bingi nti mukakane senga kulanama ajja tukolea chetwagala na ye nagenda maso ga mama ono ne mwegayira tinze ndi mukyala wa movement awulanga bechagala chogerako abireke na yenze chendi ne mugango oli mama oli mukyala wa movement njagala nyo kwatagana nawe nze nasitukane ngenda makage ne mwegayira ajja kulembere chibina chendi mu n'abantu bange bendi nabo bentambula nabo kwekinaaluma nsonyiwe kubanga nze ndi kikyalo era bwefuna obuzibu bwonna neetooloddwa magye neetooloddwa poliisi maama fiina ono gwendeese mu maaso gamu amanyo abantu n'omuntu kyali era ayagala nnyo abantu kubanga maama fiina ddoboozi lya pulezidenti Museveni kubanga wabeera Atuwa wanga jabu kwa langa mchati Ngevindu vya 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 kufere Vya kulimba Afera kuli mtu Afamu kufera wabate Nataka kando kufera mwabla njini Kwa kato kwa wange chibina Cha kufere Netutivamu Netuta waka Ya mama Konyewo waka Savetibira chafe, chitemu, okutangu lando wechari, okuvenda. Mbati nawa kulembeze, abazi vanesi mbako, banjo nungwana mtoku mzibu, junior. Mbati nawa antunga wali abamanyi, abanesi mbako, nende mamani wafukamane veto honda ni vaneto ndida. Nema ne mbati mula bebyo mvuyo, bebyo kuruwana gana, bebyo ache, bebyo kuyomba, nze mbati mbitu wala baiza, wenga mmanyite kisa chikena kutuka mpunzi, kwa mulundi chi. Na ulo mwenzi kumusajja. Nene nje kano kumumuzika. Nga alina ba kuteko abanuma, tisinga baba kuteko na abatuwala. Lwengendo kumula kapaka faye sembayo. Nze chenina kola, Nengamba umusamize tayomba. Mtu kwa wani umusamize takola chi? Tayomba. Nengamba wani wajiva angabo. Timu kuhume. Aba anabo wanaba ino kutubali baka watu wakola chi? Mata baka nina kute wanyabu. Hewe walusi nibi ingila wo. Nengende walusi. Iba kwa so usaziro walusi. Kwa chanze no kuteleze na mkoku na mwete keke mwenda mkoku na tuke ino kwa yoku ngana kakande. Kwa kareso yoku wakula. Kapompo ya gande chitwe chize mamu mazena nge miaka mingi nzikiririza musamize sikiririza mchidini dini nzikiririza mazima sikiririza mtu mchi chidini dini tuwa gala tukuwe office kunzo office chi ntio office ntio office chi Nti ali abadde mu nti abadde mwali nti oli nti eri ofisi yote banga ko yino mundi lachi mujikiriza nti emisamba gikola gikola kulanne bawasali ndira bakwata mukwate na lo kwagirawo kulanna mayajja kufera government asobola okulabika yeteekawo yeyito mukulembeze w'abasawo b'ekinnansi president Museveni amulabe na yamuyita mwesente kubanga president Museveni walaba abantu abanyine 10 alowooza nti ddala we alina abantu naye nga kulannama mufere kulannama bw'abanga mufere agenda okulaba nga president Museveni tamuwuliza adda ku lusozi walusi atandika okuyita enkiiko n'ekidinyigigi kyabwe kino ekyakibwetere okusobola okugenda ewalusi nga bakuŋŋaanya abantu ng'ekiro nga babasomesa
bayingire mu people power. Muri abanange baba sawo beki nantu many president Museveni ye yakomyawo ebyobuwangwa nennono tulina omufiirako okulaba nga tumuwa akalulu niwe banaakola batya era ku omulimu gwe tukola gwakunoonyeza pulezidenti waffe era tumanyi nti ajja kuwangula n'ebyoto tubikuma naye nga pulezidenti jeno waffe ye Mama Fina. Mama Fina mukulembeze nze naliko deputy vice president we naye waliwo ebyatutabula n'omugenzi Musanje Kyabaggu nampita era kati nakola ekibiina era nze defensive joint naye kakati jumba aligaweesa nekula nama bayimirire bagambe ti Mama Fina mulundi nga tukimanyi nga tukimanyiiko bulungi nnyo ne jumba aligaweesa mulundi nagenda mu kuziika mwannyina teri muntu yenna ayogera luganda waabwe bw'oba oyagala okutegeera jumba aligaweesa nti mulundi bwe baamala okukwatagana ne bamanya nti olumva ne basobola bagamba katukole obufumbo tugende tukuba abasawo b'ekinnansi n'okufera abantu